kubonyabonya mu nsonga zino. Ba RCC abazze babeerawo bonna waliwo yaliwo n'agenda kati noono gwe balese Ndidde. Twali tumanyi mwami Ndidde engeri gy'avudde wali mu Central ate engeri gy'abaddeko wano mu Paka Yard naye yali akoleramuko n'alaba embeera gye batwala mu Paka Yard. Twali tuubidde nti ensonga zaffe zino yali badde asandulinga bulungi. Naye mwami Ndidde ne mukama we RCC yennyini atwala Kampala abantu abo balina omukono mu nsonga eno okulaba ng'ekifo kino kitwalibwa abantu abo. Tugenze gye bali emirundi mingi ne tumanyonyola ensonga zaffe naye abantu abo baganya okukola ki? Baganya otuyamba beetadde ku ludda lwa musigansimbi. Tetumanyi musigansimbi kikyabawa ne bazze ku ludda lwani lwa musigansimbi. Ate nga twewunya bava mu ofiisi ya pulezidenti kubanga ofiisi ya pulezidenti ye balonda ne bawa emirimu. Naye omukyalo ono yakyali mupya siina kyenja mupiningako ne mwami Ndidde yasinza otubonyabonya wano. Ekyokubiri tulina DPC omwami oba ye mwami Muwonge. Omwami oyo akajja mu kitundu kino mupya era nkoze bubi nnyo okubanga taliiwo wano. Naye omwami oyo naye atubonyabonyezza. N'ogenda n'oloopa ensonga yo n'omutegeeza nti ab'ebijambi yabazze ekiro ne batematema ebintu by'abasuubuzi ne babyonoona byonna ne bakuddamu ne bakugamba baabagobawo omukyakolawo ki? Ansa kyeyo. DPC omulamba atwala Kawempe yonna nti mukyakola kyawo baabagobawo dda lwaki temuvaawo. Ekyo nga si kyalina otuddamu. Yali badde anoonyereza bunoonyereza. Ab'ebijambi abano bajja bavaawa. Lwaki ye balumba abantu bano? So tusaba era mbadde njogera na RCC. Lwaki muvumisa gavumenti ye NRM? Honorable Minister wano abantu mmwe nammwe mutukwasa obusungu. Okuva ku road mayor ne muleeta abantu abatabayamba. Ne mudda kugombola ne mulonda abo ng'eggombole balinaanye wano. Babagoba mulaba. Ne mudda ku bakansala era ne mulondesa obusungu babagoba mulaba. Fene tuveeja tuvudde. Lotandika balwanirira nga bo balya mukaati balya misaala. Oluvanda mugamba Museveni mubi. Museveni abantu omubi nga mulonda abantu. Nze mbiyita bibaafu. Tuwandika amabaluwa wano agali kalakasa mubanga bandika bagatu akusitawolo akatanga jangu ku ground wano bikenganze benzize ne minister. Abana bantu kye baagala kwetaba mu nkulaakulana. Bwewabaawo enzimba yonna eriwo yonna ng'eva mu ofiisi yo oba ng'eyambibwako mukama wange tujaniriza. Njagala tukkirize nti ekipande kino kye mutaddwa ninja Pulezidenti Museveni nze wembeera tekivaawo. Njagala enjiri ye NRM ebuulirwe wano. Constitution ye NRM ebuulirwe wano. Endya yaffe ye NRM ebuulirwe wano. Nammwe mubeereko buki? Mubeereko buki? Ssaabasajja Kabaka akole ki? Kino amawulire gaffe oba okusaba kwaffe eri omukulembeze w'eggwanga engeri gyali nti era ye yakutumye tubadde tusaba otutuusizeyo okusaba kwaffe nti abasuubuzi b'omu katale k'e Bwayiise basaba n'obuwombeefu bungi obakwatizeeko okulaba nga bagula ettaka lino akatale ko katudde era osobole okubazimbirawo akatale ak'omulembe. Tukwasizaako bukwasiza naffe obusobozi bwaffe bwe tulina His Excellency atukwasizeeko tusobole okulaba nga tukola ki nga tufuna akatale ak'omulembe. Mu mwaka gwa 2022 Kampala ebiseera bye yali mukyala Bena Namugwanya omukyala wano omukyala yajja wano n'atugamba His Excellency antumye yajja ne badirectors bonna aba KCCA. Mukyala Kisaka yekka ataaliwo mwami Luyimbazi ya representinga ED n'atutegeeza nti His Excellency amutumye atutegeeze nti enteeseganya wakati wa gavumenti eyaffe ekulemberwa mwami Museveni n'obwakabaka bwa Buganda zigenda maaso okulaba nga gavumenti yeddiza ekifo kino esobole okuzimbirako abasuubuzi akatale akaki ak'omulembe. Naye ensonga ezo tetumanyi wawe zaakoma. Tutegeezezaako okukola follow up naye bwe tugenda batugamba muleete documentation. Minisita yabalekera biwandiiko ki?
minisita talina kiwandiiko na kimu kyeyakola kyeyatuwa, so ne tusigala nga tuli awo muki. Twasembayo okufuna wano omuntu eyava owa minisita wa Kampala n'atutegeeza His Excellency yagamba tajja kubanga agula kimpo kino oba ettaka lino kwe litudde, tajja kubanga aligula kubanga azimbirawo bantu katale. Kye tutamanyi butuufu bwakyo kubanga luli president yasindika minisita, ate leero muyambi sina muyambi ayambako minisita ku byamawulire yeyajja wano n'atutegeeza ensonga eyo. Ne tugamba iyi lwaki leero minisita si yakomyewo n'abanga atutegeeza ensonga eyo. Ensonga endala mukama wange gye nsaba, abantu bano bafuna obuzibu bafuna bantuukirira ne baŋŋamba tetugaana nkulaakulana, naye tulina okutambulira wamu n'enkulaakulana, si bwe kiri? Baafuna amabaluwa ag'enjawulo ssebo honorable minisita nga buli omu sijja kwatula bawandiika ne bonna mubamanyi, naye nga buli omu akozesa kifuba n'ofiisi y'okulaba nti abantu bano abajja mu kifo kye balimu. Honorable minisita okulwanirira abantu bano ab'obutale nasookera mu wina eyo ne tukakkanya omwami ali owa Sirowa, ne tumanye tudde eno wa Kiseka nayo ne tumukakkanya okulaba nti abantu b'Wananchi bafuna emirembe. Na bano bekyabatuukako nina bwe nayita ne ndaba pulezidenti nkera waalo n'akubira omukama aniseno ono n'amufunya amawulire okuva gye ndi, era ssebo twasanyuka nnyo mukubire ku minisita ono ku ngalo. Minisita Mayanja ng'omuntu bannanga okulwanirira abantu owalanwa obalibwanga atalina magezi, otulugunyizibwa, otiisibwatiisibwa, ne minisita Mayanja ono mukubire ku ngalo. Mutuufu ayingirira ensonga nga naawe abadde azikwatiramu mu nsonda omwo owulira otiitiiramu, naye n'agamba nja kusongawo. Abadde mu bintu byonna bye mulaba ku mativi awo ebyokunyigiriza abantu, naye nga minisita Mayanja tabitya. Nze kino kibabulirako ng'akyama. Natuukirira abakulu ab'enjawulo nga batya ensonga zammwe nga bagamba oyo omugagga tunaamugambako tutya. Nze nensalawo neŋŋendanga ku mativi ku NBS wawa nga nvumira omugagga. Omugagga wonna wooli sikumanyi bw'ofaanana. Okutulugunya abantu kulekeraawo. Tula n'abantu mwogere. Ssaabasajja Kabaka nze ndi musajja neddira mpeewo. Mu lubiri lwa Kabaka ndi musajja omulwanyi ate omulungamya. Tosobola kuŋŋamba nti akatale ka Kabaka ate gwe okaguze Kabaka ebitundu 98 ate bw'omala okukabagobako kuliko ba sitting tenant. Ssebo honorable minisita mu mwaka okuva 2015 nze kojja wange mu 62 ali mu katale kuno nga tubeera awo kamalimali. Lwaki totuula naffe n'otugamba nti enkulaakulana tugyetabemu? Tetujjagaana naye gwe okozesa kifuba. Ssebo honorable minisita nga bakwata wano abantu ne babasiba n'enwana nabo temujja kusiba bantu. Planning ya KCCA muleme kwonoona KCCA gye twatandikawo ku musingo mulungi no mukyala musisi. Baddewo okumala emyaka nga 75 era amazima gali nti kabaddewo tekali bweka kazze kakyuka mu mbeera nga bw'okalaba nga kakulaakulanyizibwa okusinziira ku kibuga nga bwe kikola nga kitambula. Akatale kano kalimu abasuubuzi abali wakati w'ebikumi 305 lwakuba abasuubuzi bano abamu abakola ku makya ne bamala ne bagenda, abalala ne bajja ne bakola olweggulo. Ettaka lino ssebo akatale kwe katudde, ettaka lino lya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda era ekyapa kiri mu mannya ga Buganda Land Board. Buganda Land Board emyaka nga 3 emabega yawa
kampuni ya kabaka ya Rexeba. Kampuni ya Rexeba y'abantu babiri, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'Omulangira Crispin Kiwewa Jjunju be bananyini sinziira kunoonyereza kwe twakola. Yagiwa liizi ya myaka 99 naye nga ffe tetumanyi bikigenda bigenda mu maaso. Kampuni ya Rexeba ogye kugamba eya Ssaabasajja emyaka egitali mingi nnyo wano mu 2020 yawa sublease eri bo gwe bayita Musigansimbi gwe bayita Haji Kato Haruna nga bamugambye ajja akulaakulanya ettaka lino. Ffe ne tumanyi kikyagenda teekako ne baamuwa nti ajja akulaakulanya ettaka lino. Baawo okusinziira ku biwandiiko bye twalaba, omwami Kato Haruna yasasula obukadde bwa siringi za Uganda obukadde 600. Twali tutaddeyo okusaba kwaffe emirundi mingi okusinziira akatale kano nga bwe kafaanana, nga twagala ng'abasuubuzi tukeekulaakulanyize, kubanga obukadde bwa siringi 600 butono nnyo okusinziira ku basuubuzi bano. Abasuubuzi bali wiringera obukadde 600 olwo baali babulina bwe basobola okuwaayo tusobole okuba nga twekulaakulanyiza ekifo kyaffe. Naye abakulu aba kampuni eya Rexeba baatuyisaamu maaso ne bagamba wa mwabaye bwayise obusobozi mubujjawa. Ne tubagamba munaategeera mutya nti obusobozi tubuyina nga temubwesize tuwa mukisa. Era omukisa ne bagukola ki? Ne bagutujjako ne baguwa omukulu oyo. Basooka twanjulira kampuni eya Kaba Holdings gye bawadde obuyinza okulaakulanya ekifo kino. Naye oluvannyuma lwe twagenza okunoonyereza ng'ate sublease title gye baagabye bagigabidde Musigansimbi gwe bayita Kato Haruna. Ne tugamba mwatwanjulira Kaba Holdings. Lwaki ate ekyapa mwakiwadde Kato Haruna? Ekyo nabyo ne kisigala nga kitutabudde. Mukama wange akatale nga bwe gambye Ssaabasajja ye Rexeba ettaka lino lyeryayo. Naye ebiriko byonna byaffe by'abasuubuzi. Obwakabaka bwa Buganda si yenna nnyini bino ebiri ku ttaka kuno. Ebiri ku ttaka lino nga bwolaba obuyumba buno, buli muntu yagula akayumba ke era alina n'obuwandiike. Buli muntu alina obuwandiike bwe yakozesa ng'agula akayumba ako. Ne bano ab'emidaala, buli muntu yagula omudaala gwe era alina endagaano. So mukama waffe bali aba Rexeba ettaka lyabwe tetugaana, naye ffe tulinako ebyaffe ku ttaka lino. N'olwekyo tusuubira nti bw'obanga oyagala okulaakulanya ettaka lino, omukisa ogusooka wandibadde oguwa sitting tenant amazeeko over 75 years, ate ng'abadde akuwa obusuulu oba empooza. Ffe tubadde tusasula buli mwezi tusasula, kubanga tuzenga tuyita nze bwe natandika okutegeera nga tuli mikono gya KCC, nga KCC yesolooza wano yalina obuyinza katale kano. KCC nebula ne bazza gavumenti bwe yazza ebintu bya Ssaabasajja n'ebimuddiza, akatale kano ne bakazza mu nkuluze. Enkuluze nejjanga ekaddukanya era nga tugisasula. Ne bateekawo ba agency baabwe bangi nabo nga tubasasula. Rexeba ize oluvannyuma nga naye etandise okuddukanya akatale kano, ne tubadde tugikola ki? Tugisasula era terina muntu n'omu gwekola ki? Gwebanja. Yayimiriza buyimiriza nti abantu tebaddamu kukola ki? Kuwa mpooza kusasula. Obuzibu bwe tulina mukama wange obusoboza okulaakulanya ekifo kino. Tetwaligambye nti bannange obusobozi tubulina abasuubuzi obusobola okweddukanyiza ki? Okulaakulanya ekifo kino. Ne batubadde tubulina mukama waffe His Excellency the President asobola okutuyambako ne twekulaakulanyiza ekifo kino. Kubanga President tayagala bantu babe nga bakolera ku nguudo, ayagala abantu bakolere mu ki? Mu butale. Akatale k'Ewandegera mukama wange okalaba enzimba gye bakazimba, enzimba mbi, nzibu nnyo. Kaakalina kizibu nnyo nze ow'ennyaanya okutunda ennyaanya mu kalina. Omuntu anajja ate mu kalina eri okutunda ogulayo ennyaanya. Akatale kano ke tubadde tulina wano mu Kawempe, ddala ku luguudo luno olwaffe, abantu bano abaawansi ke babadde bakola ki? Ke babadde bekozesa. So tugamba singa kaba kavuddewo, ddala abantu bano bonna nga bw'obalaba bagenda kuddawa mukama wange. N'ekirala singa akatale kano kaba kakulaakulanyizibwa nga ffe bwe twagala tukeekulaakulanyize, nga ne gavumenti etukwatiddeko, abantu bonna bw'olabye ku nguudo bajja kuvaayo bajje mu katale muno okulaba nga kakola ki? Nga kabeeramu abantu. Kakukuba tekukyali muntu n'omu.
ensonga nti enfuna Mwami Kato Haruna gye yafunamu sub-lease title ya wano tugamba si nnambulukufu bulungi. Era Mukama waffe twagala kubanga tukimanyi oli looya omugundiivu ddala, twagala okola research onoonyereze ku mukono gwa KCCA gweyina mu kintu kino, kubanga tusuubira KCCA eyina omukono mu kintu kino kubanga bawa Kato Haruna sub-lease title eyo. Okusinzira okwo bbaluwa Mukama wange jajja okukwasa, tuyimuwamu copies z'amabaluwa ezaava ewa Honorable Minister owa Kampala eyasinga otumalamu amaanyi, kubanga engeri gy'ava mu office ya President, kubanga n'ebbaluwa eriko omutwe nti Office of the President. N'awandiika ebbaluwa, yasooka n'ajja n'alambula akatale kano era n'abaako ensonga ezimu ze yatutegeeza naye twewuunya. N'awandiika ebbaluwa ng'awandiikira Executive Director w'ekibuga ng'amuwa ekiragiro akatale ako abantu abo njagala obajjewo mu mangu ddala wasobole okuba nga wakulaakulanyizibwa. Ne twebuuza office ya President kati emirimu egikola bw'etyo, abantu abo batandise okwonoona erinnya ly'omukulembeze w'eggwanga. Era kyova olaba ng'obuwagizi bwa President mu bantu eno abamu bwe balaba ku bintu ng'ebyo bongera okukola ki? Okendera bagamba nti President yabakoze eki? Yabalagidde, naye nga musajja wattu ebintu ebisinga batabikola ki? Tabimanyi. Twafuna era gye tusuubira nti naye omukulu oyo Director wa Physical Planning oyo atuula ku State Hall, naye omukono gwe mu kintu kino gw'amaanyi nnyo. Alabika akolagana ne bano bamusiga nsimbi okulaba ng'ettaka lino likola ki? Ligenda. Yawandiika ebbaluwa esooka ffe gye tutaafuna tugifunye luvannyuma nnyo nga bazze baagala otugobawo, ng'agamba baali batugamba tukole repairs. Ng'ewandiikira Olweseba bakama baffe ne Balweseba beewandiikira gye si bannannyini ttaka, baali badde director oyo alibadde awandiikira ffe bannannyini property eri ku ttaka okwo, n'atugamba mulongoose kubanga yagamba mugyewo dilapidated structures eziri awo. Netugamba yalibadde awandiikira ffe bannannyini structures ezo, ne tulongoosa structures zaffe ezo ng'egabye ennaku 7. Ennaku 7 ezo bwe zaggwako ne bashuwinga order endala egamba nti ebintu ebyo biveewo era bwe binaba tebivuddeewo bwe banajja bijjawo n'okubasasula tulina obbakola ki? Obbasasula. Ebbaluwa ezo gaffe bannannyini structures tetwazifuna, abula mu kunoonyereza kwe tubaddemu okulaba nga amabaluwa ago tugakoze eki? Tugabudekera Honorable Minister copies ezo Mukama wange ajja zikuwa eziri mu kiwandiiko ekyo. Mukama wange tulina obuzibu nti abantu wano tuveewo. Manager yaliwo yatuwa omwezi gumu nti tuveewo wano. Manager oyo okuva lwe yatugamba ekiro ekyo tulina obuzibu. Ab'ebijambiya bajja wano ekiro ne batemaatema ebintu by'abantu. Ezo enkoko luli bajja ne bagutemaatema ebijambiya, enkoko zonna zonna ne bazitwala. Ebintu by'abantu byonna bye batunda ne byonoonebwa. Tetumanyi kigendererwa ky'abantu abo. Banga bw'ogamba nti ekifo baakikuwa kikyo, jangu misana otwale ekifo kyo. Naye lwaki ojja ate n'oyonoona ebintu by'abantu ebiri mu katale ate ng'ozze kiro? Bakifeesi bayitirivu nnyo abazze kyova olaba twasalawo ne tugamba twagala kubanga twekuumira akatale kaffe. Abantu bano abasinga bala abasula wano mu katale nga bakuuma kifo kyabwe era bo bagamba bali ready. Omuntu yenna anajja obbanganga ng'agamba nti ayagala kutwala kifo kyaffe baakufa naye. Mukama wange ofisi ya RCC eno njagala gikulopera. Ofisi eno amanya gange yenze Mutebero Ladi. Ampozi Minister nze nkuwaabira abasajja abajja ne babba ebintu byaffe ne bagenda nga bayinaayina. Mbadde nsaba abantu abo bakwatibwe basasule ebintu byaffe babba enkoko, ennyama baagitwala ate bajje balongoosera ebibaanuuna kuba bukya yonna baagikoona ne pipe ezalimu ne bazitwala. Baatuleka tutulina kapita ebintu byonna baleka babiyeeyiye ebimu nga babitutte. Ate ne bawunzika ng'enkoko bali muzitunda eyo omutwalo kubanga ffe abaazigula bajjanga ne batubuulira. Wa Physical Planning alina omukono mu kintu kino n'atandika okuwandiika binotisi ebyo ebigamba nti bino ebizimbe tebikyali ku mutindo bikole ki? Biveewo. Kwe kulaba nga ne Minisita owa Kampala bamuyingiza mu nsonga zino. Abatuuze bwenna ab'omu Bwaise nina essanyu lingi kubanga nomba ndi waka.
Honorable Minister amanya gange nze Honorable Bob Mpima ni musajja we NRM. Kitange yasooka okuba National Political Commission mutalo omusiko. Sebo nalaba ku mundu nenjetabamu ng'ali mu kyakusatu okulaba ng'eggwanga tulituusa we liri. Honorable Minister, kesi seno bwe yali ejja President yampita yatugitegeka ne mukyala Musisi. Tulina okulwana mu biseera eby'omumaaso tufune emirembe. Mr. Chensembyayo. Nga mwakikola kye nabagamba. Tobalera tulina ki? Tulina minisita, tulina ki? Weewaawo. Era sisi takoze. Tuna mukyali omukulembeze w'eggwanga atuwuliriza. Tetugenda kuddayo kubonaabona. Bino saba minisita abiwulire. Mwangamba fetulonda Museveni. Kakati temutuyambye. Ofisi za RCC mutulekeredde. Ne mbagamba I am here. Sanyise nnyo kulaba. Weebale ssebo kukiriza nojja mu katale wano. Ffe baani bannakatale abakyazizza Honorable Minister. Honorable Minister ono tubadde tumulaba ku TV nga tumulaba era ssebo tukwebaza olw'okukkiriza ebbaluwa gye wasooka otuwandiikira. Mukama wange ono n'ajja ku ofiisi yo ne ttiimu gye yajja nayo n'akusinkana. Ssebo tweyanziza nnyo, tweyanzenge. Era ssebo tukwebaza n'ebbaluwa gye twafunye olunaku lwa jjo eyabadde tutegeeza nti ogenda kubojja. Bambadde bubi nga balina ennyota okuwulira ekiva ewaffe. Naye k'otuuse nze ebyange kabibe bitono. Buli kimu obasumululire abasuubuzi bagenda